صلى الله عليه وسلم أيت وحاطب ابن أبي بلتع بيواني كبروة نيرمو اشكروا اشكروا برابانتو أبي مكة نبي صلى الله عليه وسلم يالي أغيندا اشكروا ايشو نشربو كان يشوفو النافوسي نشوفو بمسلام نشوفو جامبسلام وباني ولوكوي ebbaluwa bwe yasomebwa Umar radiyallahu anhu yagamba nabbi sallallahu alayhi wasallama yamugamba da'ani ndeka nabbi adrib unqa hadha almunafiq adrib unqa hadha almunafiq ono munafusi mujekensi nabbi sallallahu alayhi wasallama namugamba wama yudrika innahu qad shahida badra yasuka idan innahu قد شهد بدرا مسجويو مرتول البدري يليو وما أدراك لأن الله اطلع على أهل بدري فقال اصنعوا ما شئتم قد ظفرت لكم نعم قابوا من يوتا وقول يا الله يتسن رمبانت ببدري وبزتو ببايتم نمبري يليو الله نابقاما مقوليشنا سيمبا مقوزي mukolecho nache mwagala qad ghafartu lakum mazabasa ishi chokka che chamwe jereza na binamu gamba mubufunze ntosola kutoyo msajja yali badira abantu bibadira Allah yabasuli nchitegeza nti okufuna okusonyi wa Allah tabaraka wa taala chengera chinene okufuna okusonyi wa Allah ngo chali kumwalira guno ogwensi chengera chinene fadhlu ya amani okumanya nti nsonyiddwa owekitiibwa Allah tabaraka wataala kuba mwakafaananyi ku nsi kuno kwe tuwangaalira abantu abaali basibiddwako ne babasalira emyaka egy'okumala mu makomera ne bukeera ku makyanga ab'obuyinza bagambye gundi ne gundi tubasonyi olowooza ما الذي يستشعر هذا الرجل وروزو مسجو يا ولد اتيا غباسونيي نغابا مويترودي بونا باسانيوكا نيوروزا يا ولد اتيا وليوا abantu bali basalide ogwokufa ebukera ku machanga bakulembeze babasonyiwa namugamba nkusonyi aho mnecho ngajja kufa wala baada hin ibona waisemba ngati ajja kufa nechi necho kugamba mukulembeze nkusonyiye ogwakalaba bagukujjeeko olwoza kikyawulira amu nekyo ngaakimanyira ajja kufa naye okumugamba tukusonyiye ku ssaawa eno bamugamba bakusonyi abasuubuzi babakwatira ebintu byabwe enkya n'eggulo naye omukulu n'asayininga n'agamba oyo mumuleke omusuubuzi olwoza kikyawulira oluvannyuma lw'okumusonyi abantu abalina amabanja benti ng'emwetuumyeko landiroodi n'amugamba kusonyi genda ndamu ebintu byo nkusonyi tosasula lenti sulamu ebbanga ly'obuwangaazi bwe nkusonyi olaba omuntu kyawulira okuba nti asonyiddwa naye mu buntu obw'edduniya naye butya Allah subhanahu wataala gwayisonyiwa namugamba gwe nkusonyiye tolimu bantu abagenda okuyingira omu olowooza kikyagenda okuwulira tewula alaga nti faman zuhziha ani nnaari وأدخل الجنة فقد فاز فمن زحزح عن النار وبفوز يجوز أن تؤمن تواري سماتك أمون تواري سماتك أموليرو نا ينجر الجنة ويا عند كبيرة كويس يمكول بيرة أكوانتي وسمات توس أموليرو نو تك وان بنا ينجر الجنة وباو يسمي tobola bakusonyiibwa Allah tabaraka wataala kyengera kinene buli muntu yali badde akinoonya olaba Abubakari radiyallahu anhu wa arda ku kanyamberege akaaliwo ku mulembe gwa nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallama akokuwayiriza Aisha mukyala w'embuga nti yali ayenze abannanfuusi ne batambuza ebigambo
mu Madina yonna ne bibuutukira Madina nga bigamba mukyala wa Nabbi sallallahu alayhi wasallama Aisha radiyallahu anha mbu yali ayenze abantu bayogera bye bayogera waliwo oluvannyuma lw'okussa kwa ayati eziraga nti Aisha baali bamuwaayiriza waliwo abaakugwa kibooko waliwo Nabbi sallallahu alayhi wa sallam bye yagamba abumbaleke ensonga zaabwe zijja kugwera wa Allah tabaraka wa ta'ala nga Abdullah ibn Ubay ibn Salul tebaamukuba yagamba oyo bamuleke ni abalala baabakuba kibooko buli yenna yayogera ebigambo kubanga akaseera kagenderera nga buli omu ayogera kino buli omu ayogera kino buli omu Nabbi natuka okwebuuza ku basahaba nga bazza mu kyama omu ku omu obadde olaba otya wamma ensonga eno gwojyogerako ki bagamba yatuka n'okwebuuza ku mukozi owawaka Balira omuwala omugambo kikyoyogera ku Aisha ono Abubakar radiallahu anhu omu ku baayogera ebigambo ebyo ne babiyingiza ewaka yali amuyinako oluganda imma nga bagatta bamaama kati Bara'atu Aisha bwe yamala okukka nga Allah yejjereza Aisha nga teyayenze Abubakar yanyiigira nnyo omusajja oyo ng'amugamba gwe gweninako n'oluganda nze mbadde nkuyiirawo omubiri nakuwa n'akalimu okola nze nkusasula ate bamaama baffe be bamu naye naawe n'oyogera ku muwala waffe ebigambo weebityo kubanga oyo yabiyingiza owaka wa Abubakar ate Abubakar olw'obusungu naye bwe yayina bwe yamala okumanya nti ebigambo bibadde bya bulimba naye n'ayagala amwesasuze oyo n'amugamba nkugobye ku mulimu sigaya nakuddayo kuwa buyambi bwe mbadde nkuwa kuba nti naye wayogedde ku Aisha radiyallahu anha muwala waffe ekikolwa ekyo kyoku Abubakar okugamba omusajja oli nti agenda amusonyiwa amunyiigidde amugobye ku mulimu Allah subhanahu wa ta'ala eyensonga yagiyingiramu Allah nayingiramu eyensonga ya Abubakar ne muganda we aya nekka ku Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama mu suratu Nisa aya ya 22 Allah yagamba wala ya atali ulul fadli minkum wasaa temugeza ne mwerayirira mwe ba ulul fadli abayina ebirungi wasaa ate nga Allah yabagaziyiziza mulina sente muli babitiibwa temugeza ne mwerayirira nga mwerayirira ku ki ayyutu ulil kurba nitemugenda kuddayo kuwa kalungi konna muntu ali mbantu be muyinako oluganda walmasakina n'abanaku musajja oyo munaku walmuhajirina fi sabilillah n'abo abaasenguka mu kkubo lya Allah nemugamba temugenda kubayamba ebyo byonna ebitendo omusajja abiina yalina oluganda kwa Abubakar yali munaku ate yali yasenguka naye busengusi walmuhajirina fi sabilillah Allah naga nti waliyafu waliyasfahu musonyiwe ate mubyesonyiwe asafa huwa izalatu ma fi lqalbi min alghilli waladawa washahna waghairi dhalika asafa kuba nti okijja ku mutima musonyiwagane mubijene kuki ne ku mutima kuba omuntu asobola okusonyiwa naye nga mutima asigazzaako ekiruyi asigazzaako enge gy'oli era nga bwakutunulira emmeeme awulira ng'emusiikuuka kati Allah n'abigatta byombiriri waliyafu musonyiwe waliyasfahu ate mubijjine ku mutima kati Allah wulira ekyengera kino kye yali amujjukiza kye mbadde njagala kino ekibuuzo Allah akibuuza ala tuhibuuna an yaghfira llahu lakum mmwe temwagala Allah kubasonyiwa lwaki Allah teyamubuuza mmwe temwagala Allah kubawajjana mmwe temwagala Allah kubawonya muliro mmwe temwagala Allah kubawandiika mu shuhada ni lwaki Allah anassa ku kyengera ekyokumusonyiwa ala tuhibuuna
أن يغفر الله لكم متماغر الله بسوني واحد إلا ما نبغى جنبه والله غفور رحيم آية ويقول الله كبرنا مسوني ينوى تمساس ما نبغى جنبه الله بيسا آية يو بكري بيجو لنا يقين دي والنبي محمد صلى الله عليه وسلم نعم جنبه يا رسول الله أيو آية السكر وانجي Uweishi korobiro chena wa dengu demu. Na mugamba Allah wabasize yu aya kurwange. Na gambo musajja musunye. Nempira jabada korela. Sigenda jimu jako emirembe ne emirembe. Banga inamalanga nchari munako. Waba Allah anenye zanze. Roku gamba sigenda kusonyi wa musajja. Mugobye ne kumunimu. Allah wali yaafu musonyiwe. Wali yasfahu. Ate mubye sonyi. Mubye kumitima. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Mutumwagala Allah kubasonyiwa. Wawaya kade kuchusa chigambecho. A. Chinzo kutegeza nti gweto inanso vizokola. Gweto inanso vizokola. Ama kunu ngoli wya kude munsovi. Nao inanso vizokola. Wezizo tuyagala Allah kusonyiwe. Ni anna aljazaa minjinsi la amali. Kumanga ngabu wukola. Wewa kusasula. Wewa msonyi na yu Allah kusonyiwa. Wewa wawaya inanso vizokola. Tuyagala Allah kusonyiwa. Wewe nonyo kusonyi wako Allah. Nurecho. Nono msajja mkulechi. Msonyi. Tegezo kusonyi wa Allah. Walaba fadlu na azim. Chingila chindene. Walaba kuwa nuku. Kaab bin Malik. Ulvanyumula Allah kusonyi wa. Kusonyi wa kwa Kaab bin Malik. Aba ntubage na abamu yoza yoza. Fitu yoza yoza omuntu avude Maka. Tu yoza yoza omuntu. Aguze motoka. Tu yoza yoza omuntu azimbe nyumba. Tuyo zayo zo mtu waza daba lungu. Na ebano. Bebama nya Kaab bin Malik nti Allah msonyiye. Allah msonyiye. Kumango mtu okubira kechikoli mcha Allah. Okubira kwa usungu wa Allah. Kuli mtu ye na amuita wala. Chovola babantu. Abaka kwa usungu wa Allah. Allah na abazikiriza. Nadbinewe ya banga vamurutaro. Na tuka mchitundu, chaka kasanti ya abantu bao. Allah ya bazikiza. Nga nabia gamba, awote muitao. Okujako, wembaba kuitao, muitewo nga muduka, obanga mukaba. Muitewo nga muduka misinde, obanga mukaba. Tuwachi, obanga abantu. Bacha alike chibonezo cha Allah, pake nkome lureituka, ateba gende mbibonezo ebisinge. Umuntu aliko kusungu bala chovula Kaab bin Malik yatambula anga nimbanne natuka ni omwana wa tatawe omuto namutolera salam nga bali bokka kubanga yasali nkiriza nabuke ekikomera nga nabi abaganyi twabawayo gani Kaab bin Malik. Kaab bin Malik nagenda ewomu kubo oluganda ligwakakasiza ddala nti mukwano gwe nabuke ekikomera nayingira munda natuka munda namugamba assalamu alaikum warahmatullah. Namu dam nga salamu alaykum wa rahmatullah. Namu Kaab bin Malik na Kaab. Namu gamba na yegwe muganda wa. Tochimanyi ddala nti nze njagala Allah nombaka. Namu gamba Allahu wa rasuluhu alam. Allah nombaka bibamanyi lisimanyi. Oboya galo tujagala. Nabbi yatuganya kutolera salamu. Biatugano kudams. Kaab bin Malik insi abad dugalida. Insi abad dugalida neva ne. Kaab bin Malik yasgad nemuko amani. Ndaya itakoni mukatari. Allah namugezi sate nyo kusinga teva ne. Baba katambula kuchimoneze nakuzigende rede. Nabi sallallahu alayhi wa sallam anaba tumiza nakundoza. Zali zitambuddeko na gamba ekibonezo bakyongeddemu ennaku kumi n'abagamba naye tewaba n'omu mumwe addayo okubeera ne mukyala we mu nsonga ez'obufumbo. Yukira omuntu yolekebwe mukube ennyo ennaku bwe muyinga afuna wawummulirako ewa hajati we. Nasindira kawo ennaku uzaseka se video kirabo ennaku yonna yoleke kubye
kubako wojumuliza munange ne bakuletera akatiko akabala n'owutako noga nti ebidala kasita sibabi tuganye kanjira mpumulirako wano ebyo nabyo nabbi ndowooza yamanya nti abantu bibafuyisa ku buweerero nabaga tewabaddayo okubeera ne mukyala we Allah kati waliwo abasajja abakulu kwaba abasatu abo oba Hilal kyeyava atumye wannabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mukyala we najje wannabbi namugamba ya Rasulallah oba Umayya oba Rabia baali ndoza Rabia ne Hilal amanya mwe gali mujjagala bamutafsiri ya suratu at-tauba aya 18 amanya ojjagasinga nga baboogera abasajja webali kati omu kuba omukyala we najje wannabbi namugamba ya Rasulallah mwami wange msajja mkadi tashalimu wadda kenyenya kakati ya Rasulallah mbadde nkusaba nzikirize mshaba wange sigalinga muwezi namugamba kati gendo muwezi asa temkola shi tembera mwena namukiza gendo muwezi katika Abu Bani Malik msajja tu yali achali mvubu kashali mkumani na mamgamba nawe tumie wannabi na wagamba nti kati nze manyichi nabi jagendo kunga mumaga kundi tila kabasa mumanyichi nabi jagendo kunga mbasa Abu Bani Malik yatembira iya mdugalila nyo kusitinga bali ababili na wagamba iya tumia butumia wannabi nga wabuza chilala nabi omuchala mwetala kagende chichicho badotu gamba mfatuwa na gamba simu gambia kusigambia kumuwa talaka wabula vela na ye neto msembele la kabu ni mariki ya ganja inotichi chasobu kumusembele na chuchu njakuwete tabu endala na mga mama guni ujiro genda kewa mwe ensonga welite gira welite lorida nesi genda na msindikewa. Kabu ni maiki na tambula kumichibuga mkatale ya bayi itaita mkatale. Na bali ya unafu ni balu endala nge muita okuve womu mbaka baka wachasinzo okuve la abamanyi monsi. Ngabu ulide nsikati ziriko. President wa yonga ya kuwandi kebalua. Kabu ni maiki nafu ni balua nge vudeweo president. Kwa ya limisaja msuhu zinga tambula. Nge mugamba kabu ni maiki twategedde bya kutuuseeko byonna era nabbi wammwe takulabawo naye Allah teyakutonda mu nsi kubonaabona jangu eno ffe tukubeererewo kati bwoba gwofunye ebbaluwa ng'evudde wa pulezidenti omu ku basinga okuba ba pulezidenti ab'ebbeeyi mu nsi eno n'ogifuna n'ogisoma bona olowooza kiba ki eddiini waliwo wotogikolerawo kasita saavudde mu busiraamu hasira yango bye ateka kati munneze nda basaze ndi Allah araba shaba buli wamukolera we dini atoyinza no funa eri no somisa yo busilamu ne busasana na nnyo ngeri tili bali ba manyi busilamu ndozo of olaba azad excuse of now ne kabu ni Malik ya gamba na jisome barua ni ngamba kati neno bala eno nayo balanda la ne kino kigezo kirala ati Allah champa agamba nenji uza nenji twala muniro nenji ocha yuzayu za najikuwa najiteka mwini najiocha uliwai itako mkatali bane salamu aliku kiri amutati salamu aliku kiri amutati wali ya ugenda wa muganda wali ndoza katada au gairu mina sahaba na mtuli ya salamu bali wakahaba ya gano muddamu na mga gotuchima njaga Allah numbaka na mga zisimanyi na vayo nyinga bubukide ibidala muddamu niwa mkama salamu aliku hata muda na vayunga msaja hatu muna kuwavu na jakumu mzikiti ya sikala jakumu jamaa aga kwa Kaabu ni Maliki yali mkwanu kwa nabi ebyaddala yali mkwanu kwa nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ebyaddala ilabu baku mawuku vitabuki nabi ya uli zangabantu kunanga bagamba mugende ngobyo omanyo nyole kya muganyo gendo okulwanagazi watu Tabuk nga nabbi wa muuliza amugamba
genda ebisigadde ebyo Allah ajja kusonyiwa, Allah yamanyi ebyomunda. Genda ebyomunda naye Kaaba ganti nze bwe natukananga nti gwe Kaaba gwe kiki ekyakuganya okugenda wabadde tolina nsolo kwotambulira wabadde hadisi tujagire tano lunaku omuntu gisome hadisi ya Kaaba bin Malik oba twagisomako nakasiro titwagimalayo oba twagimalayo mirundi ebiri tetwagimalayo nasomako paati ya yesooka twagisoma emirundi ebiri nam idhan twayiraga twagisomako hadisi erimu ebyokuyiga ebiyitiri biyitirivu otona kanisi ya hadithi ya Kaaba bin Malik wallahi wewe erimu ebyokuyiga ebiyitiri Kaaba bin Malik agamba olwokuba yali mukwano gwa nabbi najja lunaku lumu nasaliraawo imma qabliya oba baadiya nga nabbi ali awo sallallahu alaihi wasallam atuddaako Kaaba bin Malik agamba bwe nasaalanga ne nabbi sallallahu alaihi wasallam nga ali awo nze ndi wano fasaraktu nadhara ilayhi nenzibiriranga oluuso ne mutunuulira bwe nti agamba bwe namutunuuliranga bwe natunuulanga wansi bwe nti nga nsaala nga nabbi antunuulira bwati bwe nabbiri oluuso ne mutunuulira nga ajjayo bwati ngangaliamatwatunuulira Kaaba bwe yagamu yesola yagamba omuzikiti gwa nabbi wanywaawo bwaba nabbi tasasoba nakumutunulako yesola naziyimirize ezajjama natandika okusalira waka naye nga takyajjamuza nabbi tayagawadde okuntunulako aka bwe natunulanga wansi bwe nti nga ntunulira bwati bwe nabbi jaoluusemua nga tusinka nga ajjayo wa agaensi yona yemuddugalira Kaaba bin Malik naye Kaaba bin Malik embeera yonna gye yayitamu ennaku ezaakoona 40 ku makya g'olwo olunaku Allah subhanahu wataala nassa zino ayati suratu tauba aya 17 Allah ngaga nti laqad taaba llahu ala nabiyi Allah asonyiye nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakkiriza okutauba ye era Allah yamusonyiwa Allah musonyiye wal muhajirina n'abasenguka ne bava e Makka ne baleka ebyabwe ne bajja e Madina nabo Allah bakoze ki abasonyi wal ansari alladhina ttaba'uhu fi sa'ati al-usr wal ansari alladhina ttaba'uhu fi sa'ati al-usra ne ba ansari abamutasabe Madina abagoberera nabbi mu kiseera ekyakazigizigi al usra mu kaseera akazito Allah naba abakoze ki abasonyi bulira okusonyiwa Allah amenya nabbi wamu Allah amusonyi bamuhajirina Allah abasonyi ba ansari Allah naba akoze ki namu abasonyi abasonyi babakyali ku nsi balamu nagamba min baadi ma kaada yazigu qulubu fariqin minhum oluvannyuma lw'okuba nti emitima bonna buli lunaku baalinga bakeesa ng'emitima gyagala kubabuukamu babadde hadisi eya Jarir bin Abdillah al-Bajali nabi sallallahu alaihi wasallam bwe yamutuma ogende e Yemeni okubeera ng'amenyayo dhil khalasa Kaaba kye baali bazimbyeyo hadisi eyo baba baginyonyola bagamba basahaba bannabbi tebaawummulanga ntalo nga bwebamala luno diiru gye bagusizza nga batumya butumi ewannabbi nti kino kyekituuseewo tuwangudde ng'ate balumba wala nabbi olutalo luyiseemu nga batuma omubaka genda ogambe nabbi Kaaba tulyaman eno ذي الخلصة وبكعبة اليماني والشامي بالي بجتديو مجاهرية بشوسا بانتو وبجيكو كعبينو وبرنغا بقول ديري العبادات ديري النبي صلى الله عليه وسلم ناباتما ناتما عبد الله جرير بن عبد الله البجري ناقنا ناجي من يو أماماني أيو حديثي
yagana yokufuna obudde nebagitusomesa kubanga abamanyi bwebabajogerako bajogerako emigaso mingi hadisi eyo naye mulimu ogumu ku migaso gweyo hadisi bagamba nti wafil hadithi muhadisi eyo anna min hadihi sallallahu alayhi wa sallama yali nkola ya nabbi muhammad sallallahu alayhi wa sallama atakhallusu okujirawo ddala okwewonya mima yaftatinu bihi nnas ekintu ekifuukidde abantu fitina nabbi yasalanga amagezi gonna ekijibwawo nagamba mimbinai kagubeere nga gubadde muzimbo ng'abantu gubafuukidde ekikemo akiida yaabwe egenda kutandika okufa nabbi yalagiranga guveewo au insani oba muntu ng'afuukidde abantu ekigezo kibona newe bakabuli nga bagiziika bweyabanga efuukidde abantu ekigezo nga bagijjawo n'okutuusa olwalira enkola gye eri mu mamulaka kabuli yonna bwe bagizuula ng'efuukidde abantu ekikemo bagijjawo ne bagiziika abantu bwe batamanyi au haiwanin oba omuntu asobola okubeera mu sosaate nga lusahabi mubasahaba bannabbi eyali takkiriziganya na kutereka ssente ngaye tayagala kutereka ssente za nkya nga ye agamba buli ssente yonna gy'otereka nga ya nkya egenda kubuuzibwako egwa mu aya eri mu suratu tauba ebeera kanzun oba oteresa amawandiika agagenda okukubonerezesa kati Uthmani bwe yalaba ng'afuuse ettabu n'agamba ha ono mumugyewo n'abaako ekitundu oba rabada yamutwala n'agamba agenda obeereyo mu kitundu ekyo n'amuteekaeyo yeka kubanga afuuse fitina mu bantu au haiwanin au ghairihi oba ebirala wafiihi era mu hadisi eyo mulimu nikayatu biizarati lbatil wa atharihi hadisi eyo netuyigiriza okugjawo ekintu kyonna ekifu n'okugjawo obuufu bwakyo waliwo omwalimu gwe nawulidde agamba omuzikiti gwe Namugongo tuyina gujjawo gujja alaka yabaddeku eno hadisi aslu ya hadisi alaka kwe yabadde ayinza okuba muna yadde mutuufu yagambye mwe mugamba kuteekawo buteesi birala n'oguliwo tulina kukola ki yagambye n'oguliwo tulina gujjawo bujja ekyo kigambo kya muwalimu obayo naye bamuvumye oba abantu bayiikiriza ffe fibu kyetwogera ne batuvuma abamu tebabavuma oba naye bamuvumye ku ekyo oba ffe bayiikiriza salimu bosa lumu yagamba tuli Namugongo eyo naka nayanza abantu obanze banjiikiriza buyiikiriza oba bandaba butono buno ne banyooma buli omu avumanze muhadisi eyo mulimu okufaayo ennyo okugjawo albatil ekintu ekifu wafiihi nikayatun biizaratil batil wa atharihi n'obufu bwakyo walmubalagatu n'okuba nga kigenda wala nnyo fi izalatihi mu kubeera nga kijjibwawo walhathu n'okukubiriza okw'enjawulo ala izalati shirikiyaati okugjawo ebintu ebiyinza okufuuka ensonga y'abantu okugatta kwani kwa Allah subhanahu wataala ewo omusiraamu asanze awo nga tuyingira awo asanze awo ku mulyamu nga ntudde awo nga wa Hasani naŋŋamba nti oba waali wano simulaba naŋŋamba nti mu nsonga zonna zonna ze wali osomesezza ekyasinze okunnyumira yensonga ye Namugongo wadde ebirala by'osomesa sibyagala angambyawo nga tuyingira mu
nga yenda mkoko yichia sinzo kunyo vila gyo nani waliyo yoketi wadibi ya yosumiza sibiaga wala dawe ili mwuru unji wali watakusima mchino mna atakusima mchilala mwuru unji wa dawe ili baduati temuku wa mmanyi musome se wali watakusima uru wali nchaji ya kusima wali watakusima kuchina hizo kusima kuchi kuchilala mzaja wa kwatu lideche chigamu maso kumaso obomu itamere maso kumaso hii maso kumaso tuliwa libya simu gabade maso kumaso ngankutene mungaru wati asaja bali musimu nuku almuhimu almuhimu eyo hadithi tujja ku ono Hassan yabadde aso yaso ya kubitubinda mungamu tujja kubiletera ensonga zaawe endala zikyatambula twagala kusisinkana bakulu waliwo ne liqaje baategese katusika tulinde ebiva mu liqaje tulabe then tuke tukomewo okwongera okunyonyola bwana abanga baganda baffe bagugubye waliwo yadde agamba nti mufti yagambye nti yawagidde gundi bashuhada ne mbagala tasobola kwogera teri mufti ngasobola kyogera ne mbagala nze sobola kakasa kujja nga neewuliridde nadde bangamba buganda mufti yagambye bashuhada tebalina buzibu okgendayo ne mbagala tasobola muwayiriza omusajja teri tasobola kukyogera ngakyogera ati ekisoboka tasobola teri mufti ngasobola kwogera ekyo ekigambo taliyo mwemuwayiriza ninjagala kuneewuliridde n'amatuuka alimuhimu Nabi sallallahu alayhi wa sallama aya yaka siwe tubadde nga Allah tabaraka wa ta'ala asonyi ye nabbi siwe chidi nasonyi wa nibani nasonyi wa niba answari wanuwe mvudo baga manti basuhaba kunu kutuvudo gende yo mimbaadi makada yazigu kulubu fariki minhum urubanyi maloku banga basuhaba bawa angara ngisawa yonemi tima jiringeji babu kamu baba kumu lutalo rumu Nabi sallallahu alayhi wa sallama na ingira mnyumba ye na anaba na yaba avoku na abu wati na afuruma na abu gamba Jibrilu anzijide na abu gamba nti la yusalliyanna ahdukumul asra illa fi bani Quraidha na gata wali nomu mumwe Jibrilu atugaye mwe bitala mu bisiza wansi ba malaika wa Allah tebanna sa wansi bitala nabbi nabafuruma nabagamba abange ikiragiro kati kiriwo tewaba n'omu asale swala ya asri okujja ke basanga tuli tuse mbano Quraidha lutalo ku lutalo nge mitima sawa na jiba kyekeera manye bitalo musajja okumukutira maaso gwe n'olumba onumira mutta maaso n'olumba umanyi kitegeeza abafu balaba bitara mafumu kati Allah yasonyi wa basuhaba oluvanyi maluku wangalia mumbere yokumati sawe ne mitima jibabukamu bava mchino baga ya mchino wemvudde kuleta hadisi ya Abdullah ya Jarir ibn Abdullah al-Bajai nti nabbi ya musindika Yamani agenda menyewo ekyo kikaba tul Yamani echarishi fukida abantu fitina muhadise mulimu nti ekintu kyonna bwe kiba kigenda fukira abantu fitina naddala munzikiriza kijibwawo na bujibwa ekyo imamu Ibn Hajar al-Asqalani al-Hafiz yakyogera agayo hadisi mulimu kutuyigiriza nti ekintu kyonna ekifukidde abantu ekigezo bakijjawo bujja kadate ku mulembe gwa baagala kuteekawo obuteesi ekinaafuukira abantu ekigezo gye bujja bwate baagala kuteekawo obuteesi ekinaafuukira abantu ekigezo gye bujja toyina bw'oligaana basiraamu kulamaga ng'omaze okuteekawo amakula ng'obagaana kuki baga ebibyo byakomaaga okutegerako kwali kukomaawo taib Allah yasonyiwa basahaba abasenkanye nabbi n'abaamutaasa oluvannyuma lw'okuba nti emitima gyali gikola ki buli lunaku saawa yonna gibateekera gibanga egigenda okuva mu saawa yonna Allah n'agamba nti ثم تاب عليهم ربنا الله نكيزه وكوين ياقوا نابا سنوا إنه بهم رؤوف الرحيم مزمع أي الله كبو مقواتان بولا أتم ساسس أسنوا النبي نبا مهاجرين نبا أنصار ولي آية يدكو وعلى الثلاثة الذين خلفوا الله
wa ala thalathati ne bali abasatu alladhina khulifu abayawukana kubannaabwe bayawukana kubannaabwe bacha bayawukana mugenda mugazi wa Tabuk nedda tafsiri entufu bayawukana kubali abalala waliwo abajja nga bali kinaana plus nga buli omu ayogera nabinze kino kye kyaŋŋanya okugenda e Tabuk nabbi n'amugamba genda ebisigadde biri wakati woni Allah Allah ebyomunda yabimanyi Allah Allah akusonyiye Allah ajja kusonyiwa ebyomunda Allah yamanyi kati bano bo bayawukana tebawa excuses z'obulimba bo bayawukana kubali ne boogera amazima nabbi tewali kyaŋŋanyi kugenda ne babanga bayawukana kubali ekinaana aya weyakka aya weyakka eno Allah yasonyiwako bano bokka basatu bali bonna ekinaana n'okusoba abaalimba nabbi bonna Allah nagaba muliro bana basatu Ka'b ibn Malik ne banne Allah naga nti wa ala thalathati ne bali abasatu abasonyiye amakubo alladhina khulifu abayawukana ku bannaabwe hatta uktusa idha dhaqat alayhim al-ardu insiri yabafunda walida Ka'b ibn Malik kutuko kwenye kawo ni jama nga manyo bulungi bwayo naga nabbi tacha akabadde okundabako ni jama wanyo wawo kangenda wako era yasaliranga waka waliwo ka balkoni yali yateeka yali azimba ennyumba ye kalina kalina ezedda naye nga alina ka balkoni wasalira fajiri wabwe natandika okusalira waka solazi Allah agamba nti okutuusa ensi be yabafunda walira hatta idha dhaqat alayhim al-ardu ensi we yabafunda walira bima rahbat maa tisaihi awamu n'obugazi bwayo kyekyo bima rahbat awamu n'obuki n'obugazi bwayo nene bafunda walira ensi eyinza okufunza nga ngazi naye nga buli wootambula olaba ngaabakulaba buli woyita oyagala kwekweka nga buli wali otula tosazulako naye nga tewali akulaba naye ngaensi Allah agikufunda walizizza buli wantu otya okuyitawo nga bandaba nga Allah agikudugawaliza efunze bweti buli wali osobola okulya tokyali awo oli otambula tokyata buli wali okusobola okugenda buli wamu nga Allah ensi yabafunda walira n'obugazi bwayo wadhaqat alayhim anfusuhum n'emitima nagikolaki najyo negibakolaki negibafunda walira wadhannu ne bakakasa alla malja'a min Allah illa ilayhi nti tebali nawe bayinza kuddukira Allah kujja kate kudda buzigaata banga yasobola okugenda eri gye baamuyita iwakabaka mulamba yamuyise naye baamanya nti luno eno engeri gye tulina kibaamu kino ate nakudda buzi waani wa Allah ne bakakasa nti tewali we tuyinza kuddukira ate kujjaku kudda wa Allah wadhannu alla malja'a min Allah illa ilayhi thumma taba alayhim liyatubu mufunzo hizo kamba oluvanyuma ne beenenyeza Allah Allah na nakkiriza okukola ki okwenenya inna Allah huwa tawwabur rahim kubanga Allah ye musonyiye nnyo ate omuki omusaasizi Allah yamaliriza ensonga eyo ng'agamba ya ayyuhalladhina amanu abange mwabakkiriza taqullah muti Allah wakunu maa sadiqin mubeere aboogezi b'amazima mubeere aboogezi b'amazima oba mubeerenga n'aboogera amazima Ka'b ibn Malik eno aya bwe yakka bwe yayanyumya hadisi ng'akaddiya n'atera okufa ng'anyumiza mutabani we Abdallah yamugamba nze sifunangayo kigezo kye nnali nfunye mu nsi muno nga okugezesebwa kwe nnagezesebwa olw'amazima ge nnayogera yagamba sifunangayo kigezo kye nnali nfunye mu nsi muno ng'ekigezo kye nnafuna olw'amazima ge nnagamba nnabbi kubanga era we yatuuka n'agamba nti kale singa namulimbye ng'awulira kisuse ng'ensi yonna emuddugali agatisenga namulimbi oba naye agamba amazima era n'alayira Ka'b ibn Malik kwolwo olunaku n'agamba bwe namanya nti Allah yamponya lwa amazima nalayira
siri ogera kigambo kya bulimba okuva kolo runaku paka Allah rwalinzi ja mungu yagamba ngabule yakaseya katuna yagamba ti okuva ebbanga lili lyonna n'okutuusa olwaleero siddangayo kwogera kigambo kya bulimba kasena kakasanti amazima ge gamponya wa aruju era nina essuubi Allah agenda kunkuuma ne mu kaseera akasigaddeyo mbe nga soogera bulimba kubanga amazima ge gamponya. Kaabu ni maliki eyo aya bwe yakka ku macha basahaba baatandika okugenda okumuyozaayoza baagendanga okumuyozaayoza olwaki olw'okuba afunye okusonyiibwani nga kyekyebbeeyi kye yali afunye mu nsi muno era omu yasooka yadduka misinde ku fajiri olwamala bwati n'afubutuka n'ensolo ye agenda okutuuka mu kkubo ng'alaba ensolo emukereesa n'alinnya olusozi oluwanvu n'agamba ya Kaab abshiru bitaubati llahi alaika Kaab sanyuka Allah akusonye oluvanyuma n'agiddako n'agivuga n'atuuka ewa Kaab Kaab bin Maliki n'amugamba munaye Kaab amawulire agasanyu Allah akusonye Kaab n'ajjamu engoye n'azimuwa yali ayambadde olw'okumusanyusa amawulire naye gamuwadde naavuga ensolo Kaab najja wali nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam era basahaba baamwaniriza nga buli waayita bagenda bamuyozaayoza sanyuka sanyuka munaye kulika kulika Allah akusonyie kulika era waliwo ataayimuka kumwaniriza yamuhogera n'amujjuka yamati okujjaho nonde naye nga baamuyozaayoza bonna nga bamuyozaayoza bamugwa mu kifuba paka lwatuuka awali nabbi nga java yitamu watuuka awali nabbi era bwatuuka awali nabbi yamugamba nabbi sallallahu alaihi wasallam yamugamba ya rasul nabbi sallallahu alaihi wasallam Kaab al-Malik abshir Kaab sanyuka bi khairi yawmin nulunaku lukyasinza okubeera olulungi marra bika lwewalio isemu mundu walaletuka ummuka okuva maama olwo yakuzaala nakuteeka ku nsiko nulunaku lukyasinza okubeera olwebbeeyi kyekirufudde olwebbeeyi kubanga Allah lwakoze ki lwamusonyiye yamga luno leero kyasinze okuba olwebbeeyi mu nnaku zonna ze wali oyiseemu okuva maama olwo yakuzaala Kaab bin Maliki yabuuza nabbi ekigambo kimu Allah yansonyiye oba gwonsonyiye soka ombuulire nabbi gwonsonyiye oba Allah yansonyiye ti bw'obeera nga ffe abawalimu ba kawogo oba abakapira awo ndowooza okiraba awo bw'obeera ffe ab'ennaku zino abawalimu olowooza ki ekiddako awo Allah naye nabbi yamugamba Allah yakoze eki namugamba Allah yakusonyiye Kaab bin Maliki nagamba emaali yange ya rasulallah njiwaddeyo nange kangisaddake olw'okwebaza Allah kyankoledde nawe kansaddake emaali yange yonna njigweyo mu kkubo lyawo nabbi namugamba nedda ate ekyo tokikola nakyo namugamba tokikola naye Kaab bin Maliki bamuyozaayoza bonna bamwaniriza musanyufu muzibu ne nabbi na kubanga Kaab bin Maliki yenyini yatuukaaga nti ekyenyi kya nabbi nagenda okituukako nga kyonna kimyamyasa kiti nga nabbi musanyufu muzibu olw'okuba nti Allah asonyiye Kaab bin Maliki ng'ekyenyi kya nabbi kyonna kitimagana bwe kiti ebeya obutula muno ng'afunye akalungi ekyenyi kyo kwotegerera nti oyaniriza akalungi ke kukyusa fesi eyi eddugala buddugazi ng'omuntu afunye akalungi onyiga bunyiizi emitaafu negikwesala mu kyenyi olw'okuba gundi afunye akalungi nabbi yasanyukanga nnyo ng'aliwo omu ku basahaba baafunye akalungi nabbi sallallahu alaihi wasallama n'asanyukira ku Kaab bin Maliki olw'okuba Allah akoze eki amusonyiye kati okusonyiibwa Allah tukiyita kigambo kya muzannyo kinene kyobula Allah bwe yali akikubiriza yakozesa lafdu ey'okugamba mudduke mwanguwe wasaariru ila magfirati min rabbikum wasaariru mukole ki mwanguwe nnyo okunoonya okudduka emisinde okunoonya okusonyiibwani okusonyiibwa Allah wammwe wasaariru ila magfirati min rabbikum almusaara'u kimanyi okusaayirira musaayirire okusaayirira okumanyi mukwano gwa bwe kutya okutemerera okwanguyiriza wasaariru
mukolechi mwangu wize mwangu yize ila maghfirati min rabbikum okudda eryo kusonyibwani washa Allah tugamba kuteka mukusupidi li annaka la tadri tumani mata adrakatuka almaniyatun wa huwa almaut tumani kufakbina kutoka kwa wasari'u ila maghfirati min rabbikum mwangu wenyo okunonya okudda eryo kusonyibwa Allah wamwe وجنة أرضها السماوات والأرض نكون نجنا وغزب وايو نغا ينكن الغرو نس الله تغامبي وقوان وكون نجا وقصني واني نبي وفي صلى الله عليه وسلم ناشتو غامبا يا أيها الناس ما قلقا حديث أبانج موابانت استغفر الله مستبينغا الله بسني وأتوب إليه أتمو مين نيزي فإني أستغفر الله وأتوب إليه في اليوم 100 مرة كما أنزل نجيه الله نموين نيزا مرنكو ورمروكا نشكول يميرون دي ميكا نشكول استغفر الله فعل الأمر على قراء مستبيع اللقلة وكبسون قدسنا سنية واتتيا الله أبا من يبكتير ومكبو نتبو قراء بنيبينتو Allah kurachi amakuru bulibagamba nti wasari ila maghfirati min rabbikum mwanguwe okudde yokusonyibwa Allah wamwe amakuru mwanguwe okukole ebintu ebina abasonyisani kataba manyi babitumenyera batuwe ebintu 16 nti bino bwo bikola chonna chobo okoze ku bino obotandise okwanguwa okunonya okusonyibwani kubanga bova kuno kunsi nga Allah kusonye obo maze okufuna ekyebbeeyi ekyasinga ebibbeeyi byonna abamanyi batuwa ensonga 16 z'oyinza okukola Allah nakusonyiwa mulundi ogwasembayo twalabako mmeka nya kiba kiri sekasevir esooka gitwalaba attauhid watarku shirk era abamanyi baga nti min a'zami asbabil maghfirah okwawula Allah n'okuleka obutamugattako bagamba eyo yensonga ekyasinze okubeera ennene eri omuntu yenna anoonya okusonyibwani bannange buli muntu yenna akyali ku shiriki toyinayo ssuubi lyonna lyonna wadde 0.001 senga ofiiraawo toinayo wadde suubi lyonna ebyokusonyiwa Allah era buli lwebogera ebyokusonyiwa tebirina kakwate naawe bw'oba oyagala Allah akusonyiwa ensonga esooka tauhid attauhid kwawulani sooka omwawule Allah watarku shirki oleke okumugattako alhamdulillah abantu basuula kyekirungi buli kaseera abantu basuula ebyawongo buli kaseera alhamdulillah kye kimu kye twebaza kubyengera ati Allah kyasinze kuyisiza wano masjidi en bwe tusomesezza wano ne tubiraga wano Allah ayisirizaawo ebintu byetamanyi ku daawa yawo mu msikiti yanagamba abasiraamu nga ndi wali nakasero ne mbagamba mu bifo bikyasinze okuba ne baraka mu nsomesa zaabyo muzikiti gwali dina nogwe nakasero والله الى امير الامه يالو نغانغو يباغان نغا الله ايون زكابون لو كان فنا مونتي ميزيكتي جنو ابسج اباجي زيمبا النيه زاوي زالي نونتي ليش وقت فينو كرواني لي ميزيكتي نو جيبيريو مومبيرا يونا والله فينو كرواني زيتي نو جيستغاري ابسج اباجي زيمبا ميزيكتي جنو النيه زاوي والله زالي نونتي كورابيتش سينغيتو ايه size yacho emyaka nuko nakasera size ye isenge bwetu naba byebalengera emyaka ne emyaka kubandi katulwa lero emiziki no gichaliwo bawali mbameka abadde wano ne bagenda bameka abadde sasa
nesevili unai nao ugenda sincha nehiru ugenda nao ugenda wabuzi nikuzika henga kuku kula hivya aguo abantu kaba sude wanuoka uka mura mabuwa njubaiti tusomesa nehira na abantu wade babiti hivya aguo atuwe unye abaganda bafiba na abemi timbaganu wallahi dawa ya we jazamu allahu khaira dawa ya we kumawala abasinga kusule ebintu ebya abasinga tebali na Uganda agamba buganyize byange ebiri wano wallahi tugenze mayumba agatali 10 nga tebali mu Uganda ze byange ebiri wano muwala muto nuka no muwala mutani yali amuyingize ebyawo ngo biri wano bulijjo bulwoyogera mukyala wayo twasanze kyengera onaku ezo kyengera niyo mchaya ya kari ya maziga na gamba nze buli jolo entula mzikiti baseka ni basomesa ni wagamba umushiriku utawa umusilamu buli jolo mpujama gamba nze nilu wa ilo mbalide wakufa wachi mkua lebi au akubi mtu karate njile seri kusudiku kwa alibi lese na wanastani na wikula ke mikoro ni himu yebili mtu kanakati masaka tuwagenze masaka kuloku satuwa wiche yewede yonele tujayo wadu mga na wafari Japan ila kuruku satolo kumacha naga vina vio kwe tambuli la inaji naita tambula na ye muntasa ama tu basura yodaa weno kubula abaji vumili ya tebamanyi buru njibwa jie koma abakana bafave vio mevio wallahi misumu jayo abaji tuusa wala ilaji gasiza umma wankubadina uba ino buzibu batuletera atoru sine ensuna netu ila netu vuma netu mara mwaka janja nina fisi tuja kuuliriza bivumo kasa tumana togede mazima tewali chigambo chitugenda kuuliriza ku bivumo vya abantu tewali idhan nakuzino bali kuseka wange ndaula ne bamuli bubya nakuzino kati nange ndi mukamoli mulaba anga nti ocho wali makango seka nganze bavuma agati nawe kuchuulide bavuma yagala kwasa mzindalo bavuma ne we bavuma di bavuma nyo msajja fetu wala ba yusinge mvuma ne nga inacha afayo afayo agati na iba muwa amajiri chiri mburoka wechimu dawa wetu weinu kutambula kubanga tusubula kusanyu sabantu bonna. Ato bubuzi na bubu ino kubaka babulwani lila. Na bubu toroza tebali wo. Wabu da ichigambe chukuru che naize bitu bino. Naize mwe bitu bibi. Echisoka. Teri. Kizibu. Rusozi gamba la gara. Nga kuruwani lila bubuzi. Olo rusozi gamba la gara. Ukuruwani lila bubuzi. Abalwani lila bubuzi bako zesabuli kisi chona. Buli kyonna bakikozesa oba kuvuma oba kuwemula oba kuwayiriza oba buli kimu bakikozesa omuntu walwandiira obubuze wallahi aba kubunkenke ne waba asomesa wano olinajja wa bodaboda nabodola najipakinga wainajja natula namutunula maaso bwati nga asomesa naye mukana agenda oyo natandika omwerabiikirira kati olwaki tatudde ne musomesa kati agenda wa ye namaana agamba oyo byasomesa bifo wabuda buda tandiko kumuwala na seka nga wala na msaja wabuda buda yeye mbira buda buda amanyo yuwa biya sumisa bifu kamu agara wabamutemi wa nyama wabamutemi wa vinyanja nga yuzini tao yeye vinyanja na sara na mpunu nga sumisa buwati na atambula na agi atandiko kumuwala likila buduwa mulaku kumanga buduwa sumisa bibi ebifu obeda kubunkenki uwa iliza abantu ubateka kubu tuju ubateka kubu chio ulabingu uwangula manno bateka kune ebintu ebizo basi sencha rokubono onyo kuwangula rokubono onyo kuyimirizawo ekicho nyesonga najize mbintu bino uyosomese ebifu obera kubunke oyiyo obukodyo ne ahadisi zilikiria
ni ayati zinyonyole sharia tezitagisa bukodo bukodi yoyo yayogera nasungeri kiriya nyo najivunulira abantu nagenda hadisi eri kiriya nyo najivunulira abantu nagenda nyoli na nyonyola nenkira na nyonyola kino nawe tabwino nagira bwatu nakyusa la ekyokubiri hidaya obulungam na kirabye wa hatta nemba silamu benyini nemba walimu benyini hidaya eyokubeera ku manhaji entuufu naye ebeera taufiki ya Allah ebeera taufiki eri mu bigabwa hiba min Allah nga bw'olaba abasajja abatali basilamu tolowooza mbu abasajja abo sebategeera abakyala abatali basilamu tolowooza nti tebategeera mulimu abagezi abazibu mulimu baprofesa nga bagezi bazibu worldwide naye nga hidaya y'obusiraamu ne bwomulaga tabitegeera kubanga eyo hidaya Allah takozeeki tagimuwadde kati ne irimu entuufu okusomesa ebituufu okubeera ku manhaji entuufu eyaliko nabbi ne basahaba be nakyo hiba era tulaba omusajja n'omusekerera nga gweredde mu sepiki ya pirawo tomusekerera nnyo Allah ayinza okuba ekyo kyeyamusalirawo ng'agenda kusoma ku bakyamu awangaale na bakyamu paka lwalifa ng'alwanirira bikyamu nga Allah hidaya teyagimuwa wallahi olina okwebaza Allah kubanga oli ku manhaji entuufu eyaliko nabbi ne basahaba be wallahi okyebaza Allah era omanye nti eyo nayo rizqu Allah ajiwabwe gwayagadde musajja abeerawo nga si musomi talina naki naye nkagamba ebintu byabo sijja bitwala kantwala ebyabo ebeera hidaya rizq hiba kirabo Allah akiwabwemu olinaaba nga ye buli wabikkula bwati Qur'ani alabamu ayati zayina kuvunula nti zirwanyisa mazima nakuyimirizawo obuze nga buli wakwata Qur'ani yeza alabamu omanya nti wallahi omusabirangako omuntu oyo Allah ayinza okuba oli yagamba nti benkugeredde ekyo kubanga waliwo abajja okufa nga bamubutadiru ngera babonerezebwe olwekyo ngera balina okubeerawo waliwo abalina okufiira ku ekyo nga Allah kyeyabagerera era ababonereza olwekyo olw'okuzuula mu ddiini ye nga balina okukifiirako era Allah ababonereza olwekyo kati idhan ne tawhidi bwati bwali Allah alungamya abantu nga sina muwalimu nakanze mbitegete shiriki musuddu nolwaleero famiri yonna nemuyimukira naganedde nembisuddu olwekyo buli anoonya okusonyibwa Allah ensonga gyoba wekwatako esookera ddala kwawulaani Allah kwatandikira okusonyiwa ensonga eyokubiri gyetwalaba al istighfar bwekyali wekennyini okwesabiraani Allah okusonyiwa n'ofuna akaseera n'omwegayirira n'omuga Allah asonyiwa Allah subhanahu wataala asonyiwa buli lw'omwegayirira ne bwabashiriki n'omusuula akusonyiwa wastagfiru llaha inna allaha ghafuru rahim mwegayirire Allah okukola ki Allah yennyini yatulagira mu suratu albaqara aya 19 mwegayirire Allah okubasonyiwa kubanga Allah musonyi era musaasizi ezo ahadisi twaziraba ayati ezikwatako y'ensonga ensonga endala gyetwalaba attaqwa okutyani bw'otya Allah akusonyiwa ya ayuha alladhina amanu in tattaqu llaha yaj'al lakum furqana wa yukaffir ankum sayi'atikum wa yaghfir lakum wallahu dhul fadlin azim surat furqani aya 29 al-an'am surat al-anfal abange mwabakkiriza bwe munaaba mutidde Allah yaj'al lakum furqana anna jabbati lawo okwawula amazima n'agatali mazima buli muntu yenna yagala ng'ebintu byabawali mu bikusabula sooka oteeke mu mutima gwo kutya Allah bw'osooke weefuule omuntu omutya Allah then Allah ajja kuteerawo engeri gy'oyawula amazima n'agatali mazima ekyo nkikuwadde bw'oba oyagala okwawula ng'olaba bikutabula buli asomesa kiri n'aleeta n'obujulizi naawe n'olabira nga ali ku kituufu ati nno n'ayogereza kino naye n'aleeta obujulizi naawe n'olaba ngeri ali ku kituufu bwekyoba osooka okukola weeteeke mu mutima gw'okutyani Allah.
bonwete kamutima gukutia Allah Allah jia kuwa ulirawo agamit kino sikitu kino chakitu yesunga na yotu wajiraba murundi ogwagwa ensonga yokuna wajiraba sika sibidi tuwakuma kuyakusatu yokutia Allah jituwakuma ku naam kubangu kutia Allah waliwe biyokole bidagante utia Allah katingo kusala kusala chila gamu mtu watia Allah kusala yibisoro katuge na mubuhia mtu niyete kateka na kwa tisendeze na gule nsoro na akulani na akulachi na asale chisoro che echo kabwani la kalaga nchyo yomuntu akulachi atia Allah kubanga Allah subhanahu wa ta'ala yugira msuatu alhajj naga lai yanala Allah luhumuha wala dimaguha walakin yanaluhu taqwa minkum kadhalika sakharna kadhalika sakharaha lakum itukabbiru Allah. Allah subhanahu wa ta'ala bino vietu sala tano nyamuchi tayagala nyama wadechi umusai wala dimauha walakin yanaluhu taqwa minkum. Allah shaba no nyamu kurachi kumanyabani abamutia kadhalika sakharaha lakum itukabbiru Allah ala ma hadakum wabashiri lilmuhsinin. Allah batu ya bangu ize bisolevyo litukabbiru Allah mbenenga mmutendereza nukumugulumiza ala mahadakum ureshi ya balunga mia nacho wabashiri almuhsini ila sanyusa abalungo sa idhan ukutia Allah ufuno kusonyi wa Allah ichokuna addu'au addu'au maa rajai alijaba kubila gali ukusonyi wa Allah ufuno kusonyi wa Allah ngaba sahaba kubafuna addu'au ukusaba Allah ma raja ilijabati awamunu kubango inesu binti Allah jakwanu kula saba Allah ngo inesu binti Allah jakwanu kula. Allah subhanahu wa ta'ala muhadisi al-Qudusi yabuna Adam wangu mwana Adam inna kama da'autani wa rajautani ghafartu laka ala ma kana minka wala uba. Allah ya gamba yabuna Adam wangu mwana Adam innaka ma da'autani ngabu bonsaba wa rajautani ngoni namnechi nesubi ghafartu laka ala ma kana minka wala uba nkusonyiye kwebe byonna byokoze masina chenkude nkusonyiwa. Allah bo musaba ngo muina mwesubi akusonyiwa kubyonna ebivudde mugwe byonna byokoze mbulamu buno bwensi bo bato naba kuva ku mwali ogwensi kasito musaba Allah akusonyiwa byonna byokoze gataina chafuddeyo wayadkhulu fi dhalika ama mabaga ama muyingira mu ne mukusaba du'aul walid liwaladihi au du'au alwaladu liwalidihi omwana okusabira bakaddebe so kusaba okwekikungo okukungana okwo kumala okukalirira amataali n'okuleeta akabaani n'okulonda omuceere n'okugolola engoye n'okuteekawo eki okuleeta kulaani okuleeta emizindaalo okubayalinga amataala so okwo okusaba ate si kuno okusaba okwaba masekera mulete sente mulete sente buli ayagala okusabira taatawe leta sente one kusabira taatawe buli ayagala okusabira mamawo leta sente one so okwateera kubanga okusaba okwo okwaba maseka kwebatandikawo tebalina gye bakujja mu busiraamu era kati tugenda mu biseera bya hijja abaganda baffe basitula essaawa yonna tukubira omulanga guno ogutakungula bamaseeka abaakola ekikolobero omwaka oguwedde ekyokutambula mu Arafa nga muyita mu tenti z'abannammwe mugenda mukoola bahaji baabwe mujje tubaweddwa mujje tubaweddwa temukiddamu ekyo mukikomye kubanga buli abatwala abantu e Makka bangi bakomplainze ku kintu ekyo nga baŋŋamba wewe unyana abatali ku manhaji gyendiko nabo baga nti ekyo watukoledde makula bakiŋŋamba mulimu wa baseeka abefula bannampulira zibi abe Uganda ngambu mu Arafa bagenda bayitanga mu tenti za bannaabwe jukira buli omwali na group muyagendedde naye gw'olaba otya nga seeka ali kadirisa ka tenti woli abaagala edduwa mujje abaagala edduwa mujje ng'oli agenda ayitamu mbu agenda akoola abaagala edduwa
abagale dua moje abagale dua moje abagale dua moje ngaba uba batwara waje abasomere dua ibyo bikorwa bya kifusa gwe banno batutta abantu babo ekyo weewuunya abasajja oba basalafu oba si basalafu buli atwala ebantu e Makka alina akamba kankuba ake yankubira akasimu waya abasajja baatumalako emirembe nga bahaji baffe tutangira batangire tukubirira bakubirira bani abasajja baabo abasajja baabo abasajja baabo temufuluma temugenda batwala abantu mujje tugende tubawe dduwa wano omuntu ali Makka oyagala kumuwa dduwa wawo oyagala omuweera kasonda kiko omutwala mwako omuzizike muve ku bantu abantu mbaleke Allah wabwe abantu mbaleke besabire Allah yagala abaddu abamusaba bo bennyini bane temwefuula babuloka badduwa temwefuula babuloka badduwa tubegayiridde mu mbeera ennungi mu mutima omulungi abaddu mbaleke besabire Allah wabwe Allah aga wa idha sa'alaka ibadi anni abaddu bange bakubuuza kunze Allah wabwe fa inni qaribu nze ndiki abaddu bange bakubuuza kunze Allah wawe fa inni qaribu bagaye ndi kumpi nabo ujibu da'wata da'i nyanukulu okusaba kwoki kwomusabi yenna wulira kwagamba ujibu da'wata da'i nyanukulu okusaba kwa kwomusabi yenna tagambye nyanukulu okusaba kwa seviri tagambye nga asabidde abasira tagambye nyanukulu okusaba kwa gundi kasita obanga oli musabi ayani kulo kusaba kwani kwa musabi yenna idha da'ani baba akoze eki tewechi ka wakati wa dua ya abaddu na Allah wawo abaddu mbalikire nkolagana yabwe nani ni Allah nifwe nitwefuula okuba nti ffe tulina okusabira abantu buli we babeera bali mu Arafa gwoyina obasabira bali wano mu tawafu gwoyina obasabira bali ku tawafu gwoyina obasabira bali ku sa'i gwoyina obasabira otudde nabo mu motoka nabadde ne haji mu motoka nga muwe dduwa nabadde ne guni nga muwe dduwa nabadde ne guni nga muwe dduwa edduwa muzijjawaze muwa abantu muzijjawe dduwa muzisuubula wa zimuwa abantu ate ne mbasolooza kuba mbanga abasuubulidde ddala iyo ya dola bisatu waliwo yanga nti ye bamugambe iyo ya dola ebi gwe iyo ejja kuba ya dola bisatu iyo yanjawulo ezenjawulo ezalayisi ezimu tuziwulira ku rediyo okuba essimu ku rediyo ne bagamba gwe iyo ya wano mu rediyo ku rediyo weekoma eiyo tugenda kuweereza seeka ali e Madina ali ku Kaaba iyo ya ku Kaaba bweweereza emitwalo kkumi eiyo ebira ya ku Kaaba bweweereza entonotono eiyo ya mu studio awo ebyo natubiwulira ku mulembe guno ebyo natubiwulira ku mulembe guno bali abasiraamu basalidde ku muzikiti guli kumpimpi awo ku makindi awo saidi awo bangambye twabadde mu jjuma naye yabaddenga okugamba babagita misa twabaddenga bali mu saavisi yabalokole omuwalimu kyeyabakola nafuna abantu bangi nga buli avaayo kyagamba nga omuwalimu bwe yeewaana naakava e Makka nina ennaku 40 ng'edduwa zaanukulwa ab'emitwalo etaano mwe mba musooka ababiri muddeeko ab'omutwalo muddeeko ab buli avaayo nga nti twabadde muli nga tulinga abali mu kyaki yabalokole ng'omuwali mu kyatukola ab'ennamba y'essimu mumuteeke kuno ku nnamba y'essimu abalo ne babasolooza ne Qur'ani bazitwale mu muziki gwa nnabbi babaguzisa ne Qur'ani bazitwale mu muziki gwa nnabbi kuleeta sente kulya Qur'ani tugiteeke mu muziki gwa nnabbi yaahi Qur'ani z'omu muziki gwa nnabbi zibeeramu ezimu ne zibazijjamu nga tebazisomye nako bakira zisimula buli kaseera zivamu ne batekamu endala oje ebutambala Qur'ani ogitwale muziki gwa nabbi lwaki mudingisa abasiraamu Qur'ani bagiraba nezotaddemu gwe bazijjamu kubanga baliwo abalimba abadiika abayima bazikubazitekamu ne bazijjamu bazijjamu ne bazitekamu box ne bagana bazigaba ezaabwe zezirina okubeera mu zibataddemu bwoba otekamu eyo bagenda bazikuŋŋaanya era oli agenda ayita mugazijjamu naye ne bakugusa Qur'ani kino kirabo kya haji byekwanso Sulaimaani owe butambala nange ntadde mu muziti gwa nnabbi babagusa Qur'ani mubazitwale mu muziti gwa nnabbi oku kwonna kwonna kudyekadyeka bantu kufunira mu ddiini eddiini gifuula kamasu na katego abasiraamu mwe temwetegerera gwe tusobola kusaba Allah omusiraamu n'abafutubbalako mu muzikiti bwato abaagala edduwa ey'emitwalo etaano abaagala edduwa ey'emitwalo ebiri abaagala edduwa ey'omutwalo abaagala ey'ettaano
zebinu subabi goba wacho to dieka dieka basilamu to dieka dieka basilamu to dieka dieka basilamu basilamu baleke basinze Allah baleke basabe Allah to batu samaka no babulirambu goina obufo bwenja uro gogendo batwala oba wedduweze enja uro obufo bwenja uro buliruda wa goba buyigotya gwani yabukubulira ilmu al-maknuni ilimu yebuziba wajijja wetegera obufo bwenja uro kubanga yabaye ilimu yebuziba hey bajita ilmu al-maknuni ilimu yebuziba bali basika mbaina ilimu yebuziba eba eba kwekulira obufo bwenja uro abantu nibabere makanga batisa tisa mutambula nange kigere ku kigere waliwe yagamba nubaka nti oyinzo kulinya ibilisi yali nyanofu ne chikoli mokuva makka oyinzo kulinya ibilisi yali nyanofu ne chikoli mokuva madina tambula ngabo entambula nze sekawo kigere ku kigere wenkutwala kuganga alinge embuzi je bakute ku mukuwa weba nibyo nabyo nabiyogera bawalimu abakatemba abemizanyo abagalo eddini kujifula okupakasa eddini tulina kujifula kupakasa eddini tu kulembera abantu ebigendo bakasa ebinatu sahijja yabwe tubalage ebirungi ojja kufuna abone balage ebitufu ojja kufuna osingo badie kadieka nino rusoroza amu bantu sente Uganda mu muzikiti abantu muzikiti yebana tujina Qur'an nobaga ntozi twala banaka katemba ali munsi muno kati bwe tuogerako ngabo bavayo bekalakasa ngabafuna ko naba bayamba ko kutuvuma nebo munaanvuma olunaku lebante kamujeneza nje sifudde ngabante kamjeza ngakuvuma tuchiwonye nga alhamdulillah sifayo abantu mbalike basabani Allah wawe eh danyek tuwechi kawo wakati wayadkhulu fi dhalika muyingiram achi abano kusabira bakadde babwe naye munsabira eri ku sunna tichina kumala kungana umala kusano sabira mukadde ekiro no musabira بين الاذان والاقامه نوم سبيره ونقول الجمعه نوم سبيره بل ونا ويغلق سبيره مكدو برواش مكدو ويناك مالا كويتا سيكا سبيري نسمعي رواشو ويناك مالا كويتا سيكا ني ترانسبورت ني ويراري كي دي بيتا ليم مبومبو مكوكو نعم نبي صلى الله عليه وسلم قال اذا مات ابن ادم انقطع عمله الا من ثلاثي omuntu bwafa byonna bye yakola mu nsi muno aba tatakyafunamu okugyako ebintu bisatu wadhakara minha mbu yayogera aw waladin salihin yadu la oba okubanga yaliko omwana omulongoofu ng'akola ki banini hadisi eno egaana basseeka okutuyingirira eno hadisi yenyi egambye aw waladin salihin yadu la obanga yaliko omwana omulongoofu amukola ki si yaleka omwana omulongo faita basseeka ne bakola ki hadisi erikirya kyobola okucyangacyanga kubi mu ddiini kati hadisi yino erikirya naye kati era osinga nga omuntu agireetamu obukodyo aw waladin salihin yadu la kale ayinza okuleeta basseeka nga yalaba edduwa zaabwe ziri kumpi naani okufuna imaamu naakusabirako kikkirizibwa okufuna omusajja omulongoofu naak attawassulu biduwai rajulin salihin byonna bikkiriza kati oba nanga olabya ddala bukodyo hadisi erikirya aw waladin salihin yad'u la oba yaliko omwana omulongoofu akola ki so omwana omulongoofu apangisa abana asaba edduwa bwelaba bwe kyogera oba omwana omulongoofu amukola ki amusabira bw'okusabira mukadde wekyetagisa ki olowooza kyetagisa mafuta kyetagisa olina kumala kulonda pirawo ati okuliisa emmere ate ki aki byonna birungi okusoma Qur'ani wano olaba nabbi agambye oba mmale okukuŋŋanya Qur'ani musome wamme ekyokutaano buli muntu ayagala okusonyiyibwa ani Allah subhanahu wataala ekyokutaano n'ekyomukaaga byensembyayo ittibaau rasul sallallahu alaihi wasallam nekinoatkikkatiriza kiri ekisoose ittibaau rasul buli yenna awulira ng'oyagala okuva kuno ku nsi nga Allah akusonyiye buli muntu yenna anoonya okusonyiyibwa ani goberani ombaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah yatulagira era natuwaniriza tisizaakyo yagamba kul in kuntum tuhibbuna Allah bwe mubanga muwulira ddala Allah mukola ki
فاتبعوني من قبل رئيس النبي محمد يحببكم الله الله جاكو لاتي الله جاكو باغلا يحببكم الله الله جاكو باغلا ويغفر لكم ذنوبكم سيكت نونيا أبا كولاتي أبا سوني وين سوبيزا إبيون رجل ميا أبا سوني وين والله غفور رحيم كمانغا الله مسوني ينيو أتمتي مساسس كتبو يانونيو كسوني و الله بلتوكولا soko ononye chino nabia chikola bwatyo kola nabia sala bwati bobo sala yasiba bwati bobo siba bulicho na zisimanyi muntu chakalubirwa buliro omugamba nti goberera nabbi simanyi muntu chimukalubira ko cheche chikamba oho muntu chimukalubira ko cheche goberera nabbi kati mwe cho gamba bulichimu mugoberera nabbi kati je mizindalo rachita mujijjawo bomba mugoberera namwe nabbi nabi ya somesi za humu zindaro kati obo bukodio obo oleta bukodio obo bukodio abu watandi soro bukodio sheka nuhu abu najiba ya gambi munabidia ta challenging na ujulizi ya challenging eva na bukodio buba bukodio kola ba wano kati bojira boti eno ayo bojikolotya kati eno hadis bojiga tanene tola ba wano chiba chijja wano bukodyo ato bukodyo bo bugwayo mangu bugwayo mangu nasigala mubanga ni ayat alquraniya alahadith annabawiya zote zigwayo Allah gamba bwati ekale tetuganye wadi Allah gamba bwati nyeri kati bolaba eno aya tola ba enze enyinge yakirema bigundi emaka katibu gata hadithi eno tula bange eno teinza gana chino kukolebwa ate katikino obo chivuonu lootia obobo nabu kodio obobabu kodio obobu kodio ayati ziba kia tizagara bukodio ahadithi ziki ya tizagara bukodio omuto kumganti ya kigobele na nabi ichu kachi mutagula kuchoga ama nabi chatakola yechoga yaahi gobele na nabi nabi taina chinu chia tulekela chiyalekayo ngalabye kirungi kujja ku ya kigamba umma taina chiyalekayo ngalaba chibichi jja kosa umma okujja ko ngoya yalekache waziza umma aga kino temchikola bichiyalaba nga kirungi nga chikasa umma yalekatu gambe kino muchikola naga natukanga famar ragiba an sunnati falaisa minni anava kunkola yange taja kuba wamu hari chicho yagala Allah naga al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Eddini Allah naji komekereza naga eddini ejjudde ekomekereze dwa buli kimwagala mu Islam kiweddeyo wallahi ikitali eddini kumulembe gwa nabbi n'ogwa ba sahaba n'ogwa ba tabi'ina tekisobola kuba eddini kumulembe gwa twagale tugane ekitali eddini kumulembe gye gisinga obulungi tekisobola kuba dini obaleero nebwe betu rumanyo tosobola kunkakasa nti twagala nye dini okusinga abantu abo bulisho nache tukola ngo laba tebakikola laukana khaira lasabakuna ilaihi singa kyali kirungi bebali kisoso kikola bulisho nache olaba kirungi mu dini singa ddala kyali kya mu dini nga kirungi lasabakuna ilaihi bebali koze ki bebali tusoso kukikola kumanga nabi wa sallallahu alaihi wasallam yabasomesa buli kirungi kyonna nebakimanya buli kibi kyonna nakibewaza nebiine fitina nabibabuulira nti kino nekino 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 fitina kati idhan okuteeka mu ddiini ebitaliimu lumbe lwakirago lumbe lwakirago okuteeka mu ddiini ebitaliimu kyovola kiyama nabi sallallahu alaihi wasallam bwaliba anywesa abamugoberera waliwo ogubinja ogugenda okujja waliwo ogubinja ogugenda okujja nga nabo bajja bajje ku hawz banywe ku luzzi lwa nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga bamalayika babakuba nga bajja naye nga babakuba bukubi bwe bati kati nabbi waali balaba agenda kulaba nga mutuufu basiraamu bennyini agambye abo bantu bange mbaleke bantu bange abo nga ddala nabo balaba basiraamu
نبي بمغامبي إنك لا تدري ما أحدث بعده بتماني بيشبي باتي كمدين يلوفاني مارو بتماني بيشبي باتي كمدين غو مسان غو بفو ماني سو غو بغانو كنوا واري كتك مدين بيتاكولا چي بيتاليب يام إنك لا تدري ما أحدث بعدك تماني بيشبي باتي كو يلوفاني مارو كباو كو eyo kuna kwa kabali ya katula gira dala nte dini elimu abateko jiteekamu ebitali byamu bayino kubeerawo nibwe bewozaako batya kuba bamanyi okwewozaako bayina akalimi akewozaako kamala nibwe banewozaako batya nabbi yaleka abalanzi tuwateko kubawa abateka mu dini ebitali innaka la tadri wetomanyi ma ahdathu ba'daka bichibi bateka mu dini ngokoze eki ngovuddewo nabbi wali ulirecho nabbi na ye agenda gamba suhkan suhqa liman badala baadi muisewala muisewala elibuli ene yachusa ngambuddewo ngababa kulugusa ngabatwala kuteka mu dini ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ji yamutumana yo ebitali atogobera mutaba'atu rasul we wali sa'adatu dunya wal akhirah okugobera nabbi buli kye yagamba kye yasomesa enkola ye ensala ye we wali okwesimo okwensi n'okwenkomera ekisemba yo ebya tujja byongera ko wiche ja ekyo mukaga bi idhnillahi tabaarak wa ta'ala al infaq fi sabilillah fi sarra'i wadh-dharra'i wa qadmil ghaiz wal 'afwi ma'al qudrat buli muntu yenna yagala okusonyiwa Allah dine kubona lyali kwati ebyo mukaga twaga gali amakubo ameka al infaq fi sabilillah okuwa yo mukulya Allah fi sarra'i wadh-dharra'i mumbera yachi mbere yakazigizigi nembere yachi mbere yesanyu waliwo abaddu Allah nga yabawa mubisifati zaabwe mubitendo byabwe nga ya wayo lwafunye ni lwatafunye mubisera abantu bonna nga bakaba school fees kubanga Uganda tuyina ebikwate byaffe buli season tubako kitukaaba ekitulemesa okuwaayo ebisera bya school fees lubeya luyimba ku mimwa gy'abaddu bisera byaki school fees atuli bubi ebyo bisera biberawo bisere bira byaki bakaba ennaku enkulu January ni January wa isenzi zira bika mu January aliyaga Allah takaba sene mu January amuzu January kubira abantu bateka we bisera sera ni bateka ono obugombo gombo laba sente nile mbantu omanya temuli sente ubugombo gombo ukawaido kutaribu tufu abantu Allah tabaraka wa ta'ala yatugerera nga mumpangala ze tulina okuwangala toyina kubanga buli nnaku oyina okufuna sente si buli mwezi nti oyina okufuna sente olwaliro osobola okufuna enkya notokola ki ate gwe lwotofunye waliwo Allah gwakoze eki Allah bwati asobola obutakuwa wiiki n'eyokubiri ate mu yokusatu n'akuwa ezikavalinga emyezi esatu katobeera awo ngaoli mu ogasijja kuwa akatono k'oyinako era kennyini k'oba owaayo k'oba oyamba tukanzi nawaddeyo jjo n'olwaleero lala ekimu kyoba olaba Uthumani tujja mugazi yaako wiiki ejja biidhinilla Uthumani ebimu ku byamufuula owa waggulu n'okufuna ekitendo ekyokuba nga nabbi yamugamba toyina kyogenda kukola okuva n'olwaleero kikkose ewa Allah ekyo nabbi yakyogera ku Uthumani ng'amaze okuwaayo omugazi wa Tabuk oba nga amaze okujahaza jaisha al usra nabbi yamugamba toyina kyogenda kukola okuva n'olwaleero kikkose ewa Allah ebyafuula Uthumani okuba owebbeeyi waali kuwaayo ati okuwaayo
tekuli konti tuwayo mbisera ngoli bulungi aa uliwobono nye nyo sente enyo ate itizo gaba katono koina anfiku nunfiku alaika wayo nafitukuwe gaba na wetukuwe wama anfaktum min shayin fahuwa yukulifu wa huwa kairu razikini tewali chintu choinza kuwayo okujanga Allah kusikiza we shirala atenga yemugabi asingo kubera omurungi imamu ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala ya gamba min asbabi jalbi rizqi ezimu kunsonga haba manjibu nazibiga tako na atuka nugamba muslimuhum wa kafiruhum fimana kalamihi ya gamba nga yuba ajiga tako obaba silamu obasiba silamu bitajiriba nga bageze sangezese omuntu asinga okugaba omuntu jako mugaba jako mugabibwa ibn Qayyim yachogera yaga bitajiriba echa bantu bache gattako bonna oba muslimu basi muslimu yaga muslimuhum wa kafiruhum abasilamu na batali basilamu echo bache gattako nebola mbasajja batali basilamu abali na mwaka lembereza bobetorola bagabi nnyo omuntu jako mokuba omugabi ennyo Allah jako mokumugabirira kubanga Allah echo yachiyama omuntu jako mokuba omugabi Allah jako mokumugabirira abantu abamu tebagabirirwa bulungi olw'okuba nabo bennyini baki bakodo Allah naye n'atamugabirira bulungi olw'obukodo obukodo buziba riziki emigabo gya riziki gizibikirwa olw'omuntu gyakoma okukodo wala ennyo okunyiga ennyo n'afunda waliza n'abantu baaba waka ali mu kutereka ssente ali mukunyiga senanyi n'abantu baba nga tebalina gwekyusizo ku ssente ze ne batuka okuba nga basoberera nsoberere nga agenze mu kinaabiro kunaaba nenagwa muwade n'akutegula naye nga mukyala oyo akutegula kubanga embeera wagikalubya nnyo n'oyitawo ate baaliwo buli mulembe babaawo ne ku mulembe gwa Nabi waliwo omukyala eyajja bamuyita Hindu na mugamba ya Rasulallah inna aba Sufyan tata Sufyan rajulun shahid musajja mufuta musajja mufuta walaisa yu'tini ma yakufini wa waladi erokuma ya mufuta ni baba mpaza kulya waka tampazi malana bana gababa yakanana akigidamu waka sambu rukaga namga weyi ye gatta wa wasigadde gwe tofisa omukyala bikibi yiya yiya panga panga yugira bana aba yagat ya muwabire wannabi namga okumanya musajja mufuta ni baba mpata mpa chimara nachi na bana banga nagamba illa ma akhadtu minhu wa huwa la ya'lam akujja kukemba ntodde mga tategedde chike ezina nabasuba nokutola muna tategira ina bachara banji bagwa makanzu gafe ogenze mukina abino nakutegula ko za tegudde nama yanja gatirizo okwencha ata abasajja bafute nyo ne wali tinagira nayo mukina abiro naji wali ka bagurwa bwama ya bamutegula agenda naji teka bagurwa ila ila manna obo isewo wali tu bwama ndi bamutegula agenda nayo mukina abiro sabuni ayangu wa mago pojuma bannange basiraamu eyenkola mwajijawa kiki nnyo esente muzaagaza kyezo zibatuusako wamapuresha gajja kutta olw'essente waletiyo wansi mupira ogenda okwebaka yensookayo anedda oyo omusajja Abu Sufyani Hindu yamuwabira bannabbi namuga nabbi nzijemu nzikirizibwa okujjamu ngende mu maaso neyenkola ntolemu nga tategedde sijaba gaki yamuddamu nange almuhimu okuwaayo mukyama ne muki ne mulwatu manya mumbere yakazigizigi ne mumbere yessanyu bwoba oli mwavu waayo akatonera kendeza ku kyobadde owaayo bwoba obadde bulungi waayo okwera ki kingi oba tofunye bulungi olunaku luganye era waayo akakati wiki namba titambudde bulungi waayo akakatono bwebe tambudde bulungi waayo okusinziira kuki waman kudira alaihi rizquhu falyunfiq mima ataahu Allah subhanallah wiyani aya eyo
so kumpene Quran someyo aya yinyo jirage Allah atuwa atuwa gundi principle mkuwayo Allah tabaraka wa ta'ala atuwa tawjihi atulungamia ni mkuwayo tagami mkudowa la mkudowa wajirage aya waman kudir alayhi rizquhu falyunfiku mima atahu Allah waman kudira سورة الطلاق الله وجب يا جامبا لينفق ذو ساعة من ساعته الله بيا غزيزا غسيت ازينا مبونجي ويا ويو اوكسنزيريرا ميشي مونغري الله جيا كولاشي جي مغابيرا انغري الله جيا كغزيزا جوبو كولاشي جوبو ويرا سورة الطلاق ايا مسام غينا كسمنا ايا ندير سورة الاسراء لبنك الله الله توت توجيه يقبل وقوايو لينفق ذو ساعة من ساعتي الله بيا غزي إذا أوي يكسين عنه الله بيا مكولاتي أما تموه كسنت النني نوفي يوم توارو تشيندا كوني كام أقوم يوم توارو مفاجا أما يبغوا يوم توارو يتان توينا شوفير أو ينا شوفير راجي مفاجا أوفني تشيندا قسوم زاغا أسات نوفي مفاجا أتبغوا يوم توارو يتان wana asajja basabe sente eranze bana basajja ambasabire dua nze mu bitendo Allah biyampa sina mu kitendo kya kusaba sente simayizi nyonyolera abasajja banyonyolere sente nyo kayibiga tebi bagwa ko bana nene wabule unako olumu musajja ayite mitwala asatu naziteka out sente ya nzo kogere chika twagale mitwala musa wina kayi mitwala abi naziteka out ila sabu sawa simizi ndaba sibage أثناء الرواية أن وجهه قوى، لتكمل هذا الوجه. سنعطي بايمكا، نعم. إبن سوان بايمكا. جوكا أنغام وتبيرا ونوفن نفنوم زدونا وبوجودة. تموا أمو الله غويا غزيزا كورونا. تبايرام. يا الله سجن ليدايرو ركومي. بنانغو ركومي. بنانغو ركومي. إيه. ركومي ركولا شيء وو. جواتورا وفلمي ويرو. غوغيندا كوبودا بودي. يو ركومي إكوميا وا. Eh, yoro kumi ekomi yao. Tiro cha ina shiru kora. Ni hapa sasa jaba kavu yoro kumi. Nirufuko yoro kumi, yoro kumi, yoro kumi. Nenga muri mama sasa ya aniga kuu yechusa kuu yechusa ati. Ni yeteleza. Nenga yau ya kutaka kadi we kariwa no. Maso ya mtoa yoro kumi yaki. Iwe. Naka suka na nani yechiri tano na magamaga na ni yeno nyat ni yeniga niga. Ageni kula taina wa uliya chinusa. Nada kubulaya ninga inaka kadike miyo ni ajina wano anyiga insauzo na naburuwa mwe chukumi nada kubulaya yaki Allah yaki kumweba za di kumweba za ku kwa te mtuwa lukumi uruna kurumo juwe mtuwa labili ujuwe wafinyobu kadebu bili mtuwa labili jiweyo lillahi azajal ba Uthmani wetuna basumi sangrije ba wayo Abdurrahman ibn Awf Abu Bakari, Umaru, Ababari, kufront page. Empayo jibawa yote ya. Yabatu usano kubanta Allah yabasonyi wa. Abamu bafu nukusonyi wa Allah wakuwayo huwe. Allah nagawi musonyi. Musonyi. Wakuwayo naga musonyi. Ninga bada ina mazambi ama iti. Mazambi manini. Allah naga musonyi uroku gaba kwa gaba. Wajaba. Liyumfiku dhu saati min saati. Allah kwa ya gaziza. Aweyo kusinida kuchi. Kungeriji ya mgaziza. Waman kudira alayhi rizku ati Allah kwa yafundiza wanutugamba kwa yagerira au wanukufunda Allah kwa yafundiza ebi enfuna faliyumfiku mima atahu Allah ni Allah mwe aweyo mwecho Allah chiyakula chi wana ata, Allah kwa yawebi enfune ebi chini aganyo amuganyo kuwayo amuganyo kwa yagaziza aweyo kusinzira kubugaziwe ati kwa yafundiza na ya aweyo kusinzira mwecho Allah chiyakula chi tiamua waman kudra rizqu falyunfiq mimma ataahu Allah la yukallifu Allah nafsan illa ma ataaha yewayo ishe chigambo chivunulota omwaso bwo chivuna na gamba nti Allah tawaliriza muntu chintu okujja ko cha inako obusobozi buli ayinza okuvunula bwati naye nga nze ndaba omuntu senga avunudde nti Allah tatulagira kuwayo okujjako ngasinzira kwecho kyabakuwaddeera
ndabange bakiriya nyo ngeri la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha ndabange zivunule ntufu egamba Allah buli kyetulali kako tukisobola buli Allah kyetulali kako tukola ki la Allah ganti la yuk la yukallifu Allahu nafsan Allah tawali kako muntu kintu illa ma ataha okujja kicho kyaba muwadde amakulu buli Allah chakulagira amara kulaba ngo okikola ki erenda gira kya kulagiddo girabye owe kinene awe mu kinene owe kitono Allah takulagira okujja ko chamazo kuwa makulu enzibunula Allah buli kya tulagira okola tukisobola era buvunula bwoto oba mutufu nogamba la yukallifu Allahu nafsan illa ma ata oba mutufu Allah tawaliza muntu kintu kukola kintu kyonna kujja ko kyayina kochi obusobozi. Allah takuwaliza kuwayo kujja ko echo kyaba kuwadde. Yenyine kyaba kuwadde. Naagamba subhanahu wa ta'ala sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. Uli rendera bwa zile tebili. Sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. Bera mugumu. Oluvanyi balo embera joli mwe obuzito. Allah jakuleto obwangu. Nyinga buzimbira kutadde mu nkola ekisose. Okitegedde? Results zacho tofayo. Embere iwe yobuzito esayo leta ya. Yobwa. Kahina wali mu yobwa ngo wayo nge ya yakazibizite najja. Niyo ka bango oli bulungi, no ka bango oli bubi. Ade kitufu kyo tugamba kiki? Kicho obo tugamba. Diri oka abo lutufu. Buba bukodyo aha webalege buba bukodyo oboli mu bukodyo bwennyini bwennyini okiraba ne musulatu isra'i Allah yatua formula mujita yatua engeri je tugabamu engeri jo ino kugabamu ina kubetya suratu isra'i mpaka qur'ani bikule wagulwa Allah subhanahu wa ta'ala wala taj'alu yadaka maghlulatan ila unqika wala tabsutha kull al-basth fataq'uda maluman mahsura bobogaba kale ulia Allah irabo yatugamba okugaba yatugamba wala taj'al yadaka maghlulatan ila unqika kinayatan anil bukhli Allah yagamba omuntu bwakodwala Allah yamutekako nekitendo ekiraga obukodo bwe nti akodwala natuko kubanga emikono ajizinze mu lwa nga makulu katasobola kwanjuruza kugaba ngi mikono Allah yagamba wala taj'al yadaka totekanga omukono gwo maghlulatan ila unqika nti gulingo omusibe gwo basibira muki mubulago munsingo tofula ngo mkono go nguli ngago basi bila munsingo iyo kinaya tu anil bukhli ila ashobachi koze sanga batigezo mtu mukodo nnyo okumanya obukodo bwaliko mkono go babusibira munsingo iyo laba naba yuda we bali bagalo okulagambo Allah tagaba bagamba yadullahi maghlula la'natullahi alayhim mbo mkono go Allah muzinge غلت ايديهم ولعنوا بما قال الله قد اجاب جيميزينغ اذا باكل من رويت غامبي تشبايوك غلت ايديهم اجاب جيميزينغ ولعنوا بما قال اذا باكل من رويت تشغام باكل من رويت غامبي تشبايوك الله مبقى الله مكودنيو بو الله تغوبا تغابا ان الله فقير ونحن اغنياء مبقى الله مغباب فبغاك والله باواش مزكتي ممفاني سنت ولابا Allah tugamba nti wala taj'al yadaka maghlulatan ila unqika omukono gwo tugufuula nga omuzinge muki amakuru gaba gwanjuluzo okole ki nagamba nti wala tabsutha kullal basti niate tugwanjuluza olwanjuluza sema yanjuluza fataq'uda maluman mahsura ahino kera ku machango otudde wenenya okungubaga okabire sente zoluzi wayo zonna Amakuru bera wa wakati togabane we malam ayito kodwa lidadala ngagwe wichi kuwichi toina chokolati chogaba Allah yatuwa formula iyo kugaba bera wakati
mkono toguzinga nokodo walira dala ate togaba ne wegaba chikuru aina katono away aina chi chinene awayo wo wade ku dhuhuri notu wena itano bas kumagaribi ne isha ne wobatu wade walila ilaha wade yesa ku dhuhuri wobaku asri wo wane unu wayo kumagaribi dhuhuri asri wobatu wade ne magaribi tu wade ku isha wame mitu wale vile khalas tetuwe nibo ufruma wabwe no sanzi wabwe no tomuwa alhamdulillah siganti wogina kuwa wano ni wali owe la wango inechikiro nurecho okuwayo mkubuli ya Allah tabaraka wa ta'ala chichimu kusongezi kufunyisa okusonyi ibwani Allah ya gamba wasari'u ila maghfirati min rabbikum musayire munonyo kusonyi ibwa Allah wa mwe tabaraka wa ta'ala wajannati na ardu wa samawati wal ardu ila munonyo jana wabugazi wayo wenka negurunechi nensi أعدت للمتقين الله يتكياتك لابا متيا الذين ينفقون أبابا وايو في السراء والضراء مشي بيرا يسانيو ني النق ياكا زيكي زيكي ني يميرين والكاظمين الغيظة نابا فقو بسوم والعافين عن الناس نابا سنيوا بانت والله يحب المحسنين الله يقرأ نيابا قراتي نابا لونغوز ni aya ndira Allah ganti wajaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha faman 'afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah nuresho ogaba wallahi shengera chinene kati bana aba abebyuma nabumba sasira udata bamujja zinaka wifi nkateka ko ni wakayo ni kateka ho GB 19 ni ubate kakawa wakabo na sawa nga sasa tunga kawiddeko kakati bano bwe nsomi somi somi nikugenda musawe mukati kuku nikuli mwemu nida chikana oba vota taba mjawa ndoza abamu na oba vera liki nga tuwa wiro bani inabamu bakuati zeku oba basajja data baba vera liki ila umusomusajja kuli musawe mnida chikana data oba mkola vata saka tiki nisima imamuja wewa inobu kujo wechitapeji na wewa inzoku wa wabu kujo wechitapeji wa Allahi mbakwati zekawa basanya data tasoboka wechitaba inando na wewa mbangambo kulekelao darasa kandekelao subhanaka Allahumma bihamdika nashadallah ila illa anta astaghfiruka atubu ilayka